Bana Uganda mwenna mbala musiza ngaye mukimanyi bulungi nesiba kwa president ninze kulala bili abili mugumu nenga sina kutuka otoja kumbuza nesimbe basesimbyeo zinomba nze kogera na ngaba na Uganda banange lero nzena ba president abenja ulu kumwa bamu wagira president mayina kya gamba agenda kulya che gwanga lero nesiba president presidential candidates ne bazi ta slogan ezaabwe na makuru kige balina elye gwanga osale wani gwo wagira ero manye gwo ino kuwagira baye mtufu baye mchama kati ngenda kusoka machi sagara bintu byakulwao na bingi nyo na zebine bintu na kola research ono research ye nego mla bali research buno twa bwange nange ninga ta singa tamani no ndi zeta na bintu byange ono na research ono na research ko mla ba kati njaga soka ni president Museveni. President Museveni kuruno wa miaka 76 zi yakaweza eranga yakatufugira ebisanja bitano bitano kino kya kutano kya nonya yaze kuno ngatugamba sechiwaringi yo future kitegeza nti ali mugeza ako kutegekera ebitera byaffe byo maso ali mbitereereza tugenda okutuuka yo mu maaso eyo nga buli kimu kitereevu okiwa kya bagamba president Museveni gwenjogerako yakamala mu bukulembeze bw'eggwanga emyaka 35 agamba erina kya alina byalina otutegekera ffe mu maaso abakula n'aba bali mu kuzaalibwa sekiwalingi yo future ebeerenga ya mirembe tuba tukyali awo kati Mao Robert Mao ow'emyaka 53 ye president wa DP najja ne slogan yegamba reclaiming your future nti future yogwe tekyaliwo bagiwambe teriwo bagimazeewo kati yayagala kujiza okitegeerekengeza kogwa oba mukitegeerekengeza kogamba kati nzaabuuza kati wano watu tancho confusingira nti Mao ne president wa nyani ani mutufu ani mukyamu president yagamba future yo ngenda jiba tereza ebeere nnungi Mao akugamba already teriwo atera alegeza ayagala na teri watu nemba gatechi aliyo ayagala geza yako kujiza techi alabika awo kati neryo kereta Bobby Wine ye his excellency gwe muita ghetto president chagula nyiro bat center mu na kusubize ni Uganda kati Uganda jayogera kagamba anti bwafuka president mu singa mu mulonda gwe oboli mwagizi batoli mwagizi singa gwe obo mulonzi kitegeza biri abiri mugumu Uganda efuka mpya Tugabyeti wefuka mpya tugenda fuka ate Kenya oba Tanzania. Uganda efuka mpya anti buli kimu kijja kuba ebintu bigenda kukyuka nga bingi. Yagamba Uganda kasita afuka president. Bwat Uganda egenda kyukira obukyukira. Oyo njogedde ku Kyagulanyi Robert Center. Wa miaka 38. Oyo kitegera kugambye president ni wansavu mukaga, mawa watano mwe satu. Kyagulanyi wa 38. Kati obo ya mulyati najja. Ya kugamba oyo no wa miaka emeka maisa gana akola nsobi watano musanvu ya kugamba building a new Uganda ate yagala na kujizimba na buzimbi okitegeereza kugamba ya gamba ngenda jizimba buzimbi mu nteeka ko bili abiri mugumu mvuke president ntandiko okuzimba Uganda kitegeereza buli ekiri mu bifu ayagala abimenya azimbe ebipya webuze kutaka kumenyeremu oba agenda kutandikira ko ekiti bazimbi azimbe empya nga foundation yeriwo we baba gye bateekawo gyagenda otandikira ko okitegedde ne zireeta kati awo mugisha muntu ebyobufuzi bino bibuzaabuza ngobera bulungi bwe njogera mugisha muntu n'alyo kaveri mugisha muntu wa myaka kaga mu ebiri nagamba change you can trust nti okukyusa mu kosobola okwesiga oba okitegeera kyengeza ko muntegeera bulungi nange bambuza bazane nange olumu nange ebimbuzaabuza ono mukisha muntu agamba change you can trust nti ye enjo kasaje solo okwesiga nti president seven singa mu mujjawo ne muleta mukisha muntu mu mwesige musajja mwesimbu oyagide mu kibina kya anti musajja mwesimbu mu mwesige kitegeeza nti okumanya waba mwesinga change you can trust nti ne president seven solo okulonda mukisha muntu kati oyo mukisha muntu gwe ngambye nti yagambye change you can trust Wosh ticket. Kati atobo kyali kumugucha muntu kati nze tatumukunde.
kuba kitegera tufude ya president Museveni tuzye ku mawo tuzye ku chagulanyi katuzye ko neku oboya mliyati mukisha mukatumukune naye najja na gamba it is possible kisoboka chagira gamba kisoboka president Museveni asobola okudake bali ye najja ndirugo choso ante kisoboka chiba kisoboka mukitegera mumfuna nti kitegeza nti omukazi osobola mukwana muluna kulumu kumacha olwegulu nakola ko kumisitegeza kinigirako kisoboka omukazi okujja wonga takusobe transport tumukunde byayogera ko bino buli kimu kisoboka oba kitegera bulungi ekitegede nti kisoboka omusajja nakola sekitachika biri omukazi nasima birimu watu mukunde eno bwakugamba kati kabuleta wajira nti ngaochali kubya kisoboka yajja kugamba ye kabuleta miaka ana mwena financial liberation simanya boruzungu ntibaina ntanso babu zavuba financial liberation ti ebyenfuna ne center ntobachi aina center munsawo yagenda kuleta byanfuna buli omwaso olwokuba omugagga okutegeka enjawulo gyalina netumukunda ye tumukunda nga kisoboka ono yagamba ngenda tereza mu byanfuna obeeringa osobola ofuna ku ssente osange ngaomusajja omukundu omusaba yeeta ntakolima omusajja omukazi nakoweza jasi yagala time 10 nasigala ku buluti gyokumala mwezi kati ono byagenda oterezaamu ebyo nti ebyessente ajja kuba abiterezeza oba munfuna bulungi kati oyo aba yakavaawo nansi kwekujja kalembe omukyala oyo omukyala naye si mukulu nnyo wa myaka 34 akyali mutombo ekyasi ate musoga ye nagamba I'm leaving no one behind alinga alaga ntayagala bisiyaga oba okitegeera talega muntu mabega oyina kugenda mu maaso okitegeera muntu tegeera bulungi owekenenye mupurezidenti kwegenda okulonda kubona agambye takyayagala kuleka muntu mabega buli omu agenda nti buli omu ajja kuba mugagga buli omu ajja kuba ebyeggwanga byonna byaffe tayagala kuleka muntu bino byakyala mbasigale mangi bafu bonna mugenda kujja mu maaso oyo Nansi amukitegeera kati Nansi aba yakavaawo jjukira mbagambye Nansi wa myaka 34 kyana kito mayambala n'alyoka ajja tukuze Uganda fenna oshitegeera tukuze Uganda si muntu omu yalina ojjukuza tubeere bana Uganda naye fenna tujjukuze kati mayambala najja tuyagamba nti ngeramba ddemala nti aleetaleete ngeraga nti ndeete ndeete nemugamba leeta ade nagamba wakyala okuzaala kulina kwabwereere ayagala kukuza Uganda eddeki kati mugera musalawo kyogenda okulonda banye kyogenda okulonda kati oba akamala ono mayambala Katumba oya. Katumba wajira wa miaka 2 mweji. Mwena ya gamba nti I don't just speak the change. I make the change. Era mloze era bonda bebyja ku byatigenze ngakola. Nti ye kati era bekola bonna bekuya na SRF bonna. Bonna ahine byali mukola byali mukutusa chusa. Katumba asubiza ebintu bingi. Ya gamba buli kimuke ebibe bigwera ku meza. Omwana ayagala transport ye mujje ku meza tutuule bigwera ku meza omusajja ayagala kondo omwana ayagala kitwe bigwera ku byonna byakatuma bigwera ku meza mu bukulembeze bwe singa mutako bbiri abiri mugumu oba okitegeera kati awo niryo kazigamba nti pastor Mwesigwa ye bwe yogera nti for God and my country ye najja munnaddiini wanjawulo yagamba ushering in a new era of love based on the fear of God okutya katonda mu nsi kigenda tuyamba ensi yaffe okkula yali ku katonda kweyesigamye omuntegeera bulungi kati awo kyabadde ayogerako awo so geera ku makya genda okuba akaluluko kubyamu njakayogera okubyemu nti singa omulamuzi byabaka makeera ku makya owekitiibwa n'alangirira Katumba owulira otya bw'alangirira president Museveni aliko katukubeera kyali president era nakati era akuba kampeeni nga pulezidenti temukyerabira ekyo yaliko temunnalonda mupya oba
Horalebo kyagulanyi bwa wangula lero ku myaka gya 38 guluza ki kubyamunga 14 15 wa 16 abalangiride nti His Excellency President Elect kyagulanyi ba kitetamu Uganda ne fana ne etya yo boya muliyati bamulangira aha we balangira onansi mukola mutya ibalangira kabuleta mulira mukesanyu byonna byonna byo so mugende mwe itegereze ebintu ebyo bisolokola ki okubanga mukola ebintu no mulungi kubanga fenga ba president tubalikola ki tukola ebintu bino so biyemba demba gamba naye tugendera so biyebi byange njja kudda mpati dalanga mbawe ebintu enjawulo amanya kalira ku median proud Musoga big up.